twebaza nnyo. Twebaza nnyo nti Ssaabalabirizi n'omulabirizi basobodde nate okubeera naffe mu saavisi eno. Bakungubazi, bakungubazi bannaffe ffenna bassaamu ebitiibwa era nga protocol ng'aboogezi abalala sijja nange kugiddamu naye nga tukoze bulungi nti tuzze mu bungi bwe tuti okukungubaga naye ate era okwebaza Mukama olw'obulamu bwa mukwano gwaffe, maama waffe, muganda waffe, mukyala w'ekitiibwa Joyce Mpanga. Kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala olw'okufiirwa maama Joyce Mpanga. Maama Mpanga abadde ayagala nnyo abantu era ng'aboogezi abayogedde bwe batutegeezezza. Ayagala nnyo abantu ng'ayagaliza ate nga afaayo. Nze ku lwange nja kumusaalirwa nnyo olw'okuba abadde mukwano gwange nga buli kaseera afaayo okumanya bwe ndi ate n'okulaba bye nkola nti mbikola bulungi. Buli lw'abanga awuliddeyo kiyinza okuba nga tekituukiridde nga mpita era nga ntegeeza nti nina okulaba mu bwangu ddala. Abadde nga ampa amagezi mu bintu ebitali bimu ate nga mukakkamu era ng'ayogera mpola mpola ensonga ze. Mbadde nga nnyumirwa nnyo emboozi ze ezibadde nga zibiira ddala mu biseera eby'edda n'okutuuka mu nnaku zino ze tulimu. Namwewuunyanga nnyo olw'okujjukira kwe yalina. Ajjukira bulungi nnyo ebintu ebyayitawo edda era nga amanyi ng'ayogera amannya g'abantu, ebifo nga byonna abijjukira bulungi. Mazima ddala emboozi ze zaalinga zisanyusa ate nga zaakuyiga. Yayagala nnyo Kabaka we n'Obuganda okutwaliza wamu nga Dawudi bw'atubuulidde. Bw'atyo ebbanga lyonna tatulekereddeeko n'akamu. Mikolo gyonna abadde nga abeera wamu naffe gibe gya ssanyu oba gya nnaku. Mama Joyce Mpanga abadde muntu w'abantu bonna mu Uganda mwakoledde emirimu egigasizza eggwanga lyaffe n'okusingira ddala emirimu ekikwatagana n'abakyala n'abaana by'okusomesa nga bwe mubiwulidde. Abadde akozesa obukugu n'obumanyirivu okugatta mu kuzimba ensi yaffe era nga anajjukirwa mu nsi eno. Oyo omu ku bakyala abajja okujjukira ennyo era nga aboogezi abakyala bwe batutegeereza. Nasanyuka nnyo era nawuliranga mpeereddwa omukisa gw'amaanyi nnyo bwe yansaba okuwandiika ennyanjula y'ekitabo kye ky'obulamu bwe, ennyanjula eyoforward, ekitabo kye kye yayita It's a Pity She's Not a Boy oba Kya Nnaku Si Mulenzi. Nga sinnawandiika era nga Dawudi bwe yanyumiza nafuna omukisa ne nsoma bye yali awandiise ekyali manuscript
era ne neewuunya nnyo amagezi n'obuvumu bwe yalina era bwe baakozesanga edda nga bakola n'amaanyi n'okwagala nga bakolera ensi yaabwe Uganda. Ekitabo kino ekitabo ekyo It's a pity she's not a boy. Chirimu ebisanyusa. Era n'ebyokuyiga bingi. Oba tokisomanga bandi badde nga ofunirayo kopi. Kale nange bwe ntyo kyampa amaanyi okuwandiika ekitabo kyange. Laba ate era omwaka guno gwennyini nga 23 March nafuna essanyu nange bwe natongoza ekitabo kyange Nnaabagereka Life, Passion, Duty, an Autobiography. Mukyala Joyce Mpanga nga ntudde ku lusegere yali wamu nange kyankwa bwe yali atongoza ekitabo kye nange nali nga muli ku lusegere. Bwe yandi ku lusegere nga ntongoza ekitabo kyange kino wamma ddala kyannyongera obuvumu n'essanyu nenkakasiza ddala nti nange nkoze kyali kumulamwa nga mukululo ogwa mukyala Joyce Mpanga. Bwe ntyo njya kumusaalirwa nnyo ddala. Saasidde nnyo abaana n'ab'enju abaana bonna abaakulira mu maka era mu mikono gya mukyala Mpanga. Saasidde nnyo n'ab'enju ya Bamasembe. Nsaba Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Tweyanziza nnyo maama